Baswiri, mfuddeyo okwogera katambika Gold Vivu kano nga making the sure mwenna mukalabye. Kubanga wane Uganda tele kintu kitrending nga noodles. Omuntu yatundako ekikye just yakafune. Nyongera okubajjukiza nti no omusajja naliikinga ebintu bya omulabikirawo ku ntandika ng'atandika nsindikira ku bbeere nsindikira wali wansi omusajja oyo omuddukanga batabani ba Falaawo bano tebeebaka. Tebeebaka baagala okukuuma obujulizi nti oyo namulya ogenda okwebaka omuwulira kuyingira maggulu ali mu sikaati alina torch batukubamu torch mbiteeteeyo. Ne webuuza omusajja lwaki wagala okunkuba tooki mu kiteete ayagala kuuma obujulizi nti emanga yayitayo bannanga abaana ab'obuwala mbeere vigilant abantu bano balina ebintu bye bateeka mu byokunywa gwe buli kaseera oba ofuka gwe muwala wa Jezebelu ebyokunywa obitebereggera bano batabani ba Falaawo tebategera baawunga batuteeramu ebintu nga gwotuula ate ava okufuka mukwano ng'onywa mwamulabe Gold Vive kiragibwa nti nno omwana ono tabadde in ham omwongo nga sina bubwe. Mugambe nti ye kubanga ne bamulambaza bwe bati emigulu ne bajibikula omwanga gwe bikudde bwe tyalinga afudde akakantu ke munonya ke bayita ice abana abo obuwala mukozesa nye ebintu ebya bikube bayita ice mugenda kufa mugambe tugenda kufiira ddala batabani ba Falaawo bano baagala okukuuma obujulizi abana mbadde mujjamu in box yange nga musaba ice 1 kg give us ice nze ntunda ice gwe munda bo butono mulowooza nkozesa ice bamada nyongera okubajjukiza mbunze sekoza 1 kg nazali bwabwe nti kubanzi jukira Zainabu ya ngamba bazala na kilo oba bibi obemu kakati ice musaba wachi no mubuzo mwana ice omutwala wa nti oyo ice atuyamba ko kuluzinga weti mugambe mugenda kufa tugenda kufira ddala mweso niwe batabani ba Falaawo omusajja nalikinga ebintu byotabula Gold Vive muwala mulungi mulaba badde atiba bwachi naye ba mugayudde bwe bati buli kimu ne bakiteeka wabweru oba twesibe ku basajja ba masuudi naye nabo ate tebategeerera ddala laawula maswali katusigale ku bana abalasita aba masuuti abo tobanyongera